nensirika bwe namara okitegeera nti ye mukwano gwange yanziba nasooka nenkola ki nensirika nekyane wonyisa okutandika okubanga natandikanga kuwulira betukola nabo nga bagamba niyo omuvubuka ono wamukola ki oba lwe yabeeranga ewo waliwo ebintu oba wamuyisangako mu mbeera etali nnungi oba mukyali eyo gye mwava waliwo ensonga ze mwali mukayanira naye n'otakitegeera nembagamba mubutuufu sina kyenkoze ki sina kyemmanyi batandika okuŋŋamba byabadde ayogera nga mubutuufu ayogera amafuukulu okutuusa lwe bangobye nga mukwano gwange yakoze ki yandiddemu olukwe. Omuvubuka yayogera ati bigambo ki bye yagamba boss? Bosi yamugambanga nti nze nali mubbi mbwera ne mukyalo okugenda okuvaayo nali mubbi nga bwagamba abantu bwebityo ne bituuka ne babosi mbuze oba kyali kituufu bwana John nga naye wali mubbi butuufu saali mubbi saali mubbi ekirungi waali omubbi n'abamukutte nga n'enkoko agirina waati takkiriza ekyasobola okukyeyogererako ekyomukisa omulungi n'abatuuliza ne bakola ki bajja mulabanga mbutuufu ng'akyogera bwekiba nga kyali kituufu nali mubbi ayogere ekintu kye nabba ayogere n'envaayo gye navaayo mu kyalo kale ne bwekiba nga wali mubbi mu kyalo biri bya kyalo ono Kampala biri birala buli muntu aba ne gyenvuddewo gyenvuddewo naye nga gyenvuddewo wange ki ekyamazima siri mubbi ku kintu kyeyayogeranga nti nali mubbi mbubangobayo lwa bubbi kati ekigendererwa kye kyali kyokugamba nga bosi nti nno wali mubbi bisi kati ekigendererwa kye ekituufu kye sinaba kumanya kubanga omuntu gwe najja mu kyalo ne tubeera ffenna ne wayitawo akabanga ate n'atandika okubba ssente zange ne wayitawo akabanga ate n'atandika okunjogerera ku mulimu mubutuufu nange sinakola ki sinategeera kituufu mukwano gwange kyanjagaza sikimanyi mu butuufu naye nze ŋŋamba ayinza okuba nga olina kyewamukola omuntu oyo ng'okyerabidde oyinza okuba okyerabidde oba ng'okisirikidde busirikize nga tokyogera ensonga ezo sirina kyenali mukoze mpozi nga bwe ndi omuntu anaasobola okugamba nti wankola kino oba oliawo kuba omuntu osobola okwerabira ng'omuntu ng'oba olio ng'olina akantu ke wakola n'ebiseera bino bye twabeeranga naye oba lwe twabeeranga mu kyalo nga waliwo ekintu kye nakola oba olio nga nze sikitwaddeeko nnyo omutima naye nga ye kyamuyisa bubi oba yakitwalanga eri ndala kyava akola ebintu ebifaanana bwe bityo kyendowooza naye mu magezi gange sina kintu kyendowooza nti kyenzijjukira mbu oba nali muyisiza bubi oba mbu nali nzibye muntu sina kyemmanyi kyonna. Kakati ku mulimu okyakolayo oba ku mulimu nawumuzibwa naye kyemmanyi era omuntu bagenda okuwummuza omuntu tava eri n'ayogera bwogezi kintu nti nno namubira omubbi ne bamuwummuza nange rekodi baba baginda bamudda okuva edda kati omwana ayinza obba yajja n'ayogera ensonga nga kakati ebintu ebyo bwekyava nti okumpumuza waliwo ebintu ebyabula ku mulimu bokisi z'engato zaabula kakati ne babuuza bokisi z'engato nga tekoze eki nga tewali ate ku mulimu wali nga mu butuufu kyekyamazima nga tewali babbi nga tewabadde muzoogo gw'obubbi nti oba ebintu bya bosi bibula ne bwe byabula kati olw'okuba nti mukwano gwange abadde ayogera nnyo ebigambo by'okuba nti nze mubbi kati nekirabika nti nze muki nekirabika nti nze mubbi mubutuufu kubanga omusajja abadde agamba mbone mukyalo bangobayo obuki bubbi nagenda okujja Kampala lwa bubbi kati ensonga eyampumuzisa ku mulimu agamba mu butuufu mu bantu bawano bonna ono gwe tuwulirako ebigambo wadde nali nkola bulungi nga ne bosi wange nga ne mukwano gwange nga tanajja bosi yali anjagala nga ebintu ebyo byonna nga tebiriiko oba bubbi oba ki naye mukwano gwange bwe yajja obubbi olwatandika okukola ki yanyambaza obubbi mukwano gwange tanafuna mukyala ate gwatanawasa girlfriend ekyo nyinza okuba simanyi bulungi naye mu biseera bye yabeereranga ewange ne bwe yava mu kyalo yali talina mukyala ne bwe yabeereranga ewange abadde tubeera ffenna pozinga ennaku zino lwe yava ewange ayinza okuba alinayo okuba nange simanyi bimufaako bulungi tubadde tusinkana ku mulimu ng'era nga bwenga nti embeera ebadde yakyuka n'okukyuka kati ayinza okuba nga oba oliawo amuli alinayo ko kyalinayo naye nga simanyi kituufu tujja kumanya ekituufu tufaayo katugende maaso n'ebbaluwa yaffe tugimalirize tulabe ate tuyambiddwa tutya
ebyo byonna byali byaddaawo. Ekyasinze okumpangulula kwe kumanya nti Naboth oyo musajja mulogo era nga lumu balina mukwano gwaffe omulala gwe bagenda naye mu basawo baabwe. Bwe baakomawo yeeyanzirirako nti Naboth obwedda ali mu kusaba musawo okummiza musu era nga amugamba anzite nveewo. Wano wenzidde ku ABC TV nga nsaba buyambi n'amagezi nkole ntya era nga nsaba mumumpitire mumubuuze kiki ddala kye namukola kuba obulamu bwange buli mu lusuubo. Naboth amazeeko emirembe. Nsigadde nze John tumusiime. Okay. Abalungi doze ebbaluwa mugiwulidde. Ensonga ezaaliro mulimu ensonga 3. Mulimu ey'obulogo, mulimu ey'omukonjera ku mirimu ewa boosi, mulimu neyaki yasoose ensooka. Okay. Zonna tugenda kuba nga tuzimanya okuvira ddala mu ye yennyini. Kati ate ekyobulogo ekisimbyeyo. Ekyobulogo waliwo era mwabo bembadde nkola nabo ku mulimu waliwo eyanzibirako naŋŋamba naye kubanga bo bantu bansi si balokole. Baani? Abo betukola nabo abavubuka. Bo bantu balyawo bavubuka nenga. Ng'oli mulokole? Nze ndi mulokole. Okay. Kaakati mukwano gwange oyo omulala yanzibirako naŋŋamba mbu wali ku musawo bwe bakola ki era nange baŋŋambanga ebintu by'okugendanga mu basawo biki naye nze olwokuba nali muloko nebisobola kukola ki kugenda mu bintu ebyo byabasawo. Kati mukwano gwange ono najja agendako ne mukwano gwange ono oku mulimu ne bagendako mu basawo Abaganda. Kati bwe batuukayo kirabe omusawo Muganda mbu yababuuza buli muntu ensonga ze naye nga babeeranga mu kasenge ono n'avaayo n'oli n'agendayo. Kati ono bwe yagendayo n'awuliranga ono omusawo ono mukwano gwange Naboth bwe yagenda mu kasenge nga ayogera ne boss ayogera n'ono omusawo Muganda n'amugamba kiki oyagala n'amugamba ebintu ebyali ayagala ebimu n'asimbyayo nange okuba nti nange mufuukidde ekizibu yandyagadde nkole ki nfe naye ng'ono yali eno ng'abawulira naye nga teyali nabo. Kati mukwano gwange ono yajja nga yeewuunye n'agamba mukwano gwe akwagaliza nakufa nange mubutuufu bwe yakiŋŋamba naŋŋamba nti nannyonnyola ebyaliwo mubutuufu nange kyenvudde kimpaliriza ga nti mubutuufu mwebyo byonna byenze mpulira simuddizanga nti njogere naye oba biki nga mpulira binsukako obususi kyenvudde nzija nga nsaba amagezi nakuyambibwa nga mpulira ku mulimu mpumuziddwa mukwano gwange ansabira nfe. Oba oyo mukwano gwammwe alimba gwe tumanyi kiri abantu baawula abantu ayinza okuba alimba nga teyabiwulira. Kaakati omanyi ebintu by'emikwano bizibu okubanga teyabiwulira ono mukwano gwange gwe nkugambye ye nali nkimanyi ng'agenda mbasamize nga bwe nkugambye nti yali agendangayo kyere nga ye ng'era ŋŋamba tukole ki tugendeyo waliyo nga ye kirabika yabafunamuko omukisa. Kaakati nga ne ku mulimu bakimanyi nti ye akola ki alina abasawo b'Abaganda. Kaakati bwe yakiŋŋambye mu butuufu saafunyemu kulowooza nti si kituufu kubanga bulijjo abadde akola ki abadde agenda ate mukwano gwe n'obuli kati akyali mukwano gwe naye yanzibiddeko olw'ekigambo oli kye yawulira nga ayogera ku nze mbu ayagala nfe. Mu butuufu kyamukwatako nnyo naye newankubadde yali eri omutima gwamuluma okulaba nti munnanga njagaliza nkole ki nfe naye yambuuza kiki ekiriwo lwaki. Naye nga gwe muli mu mutima gwo bw'otuula awo omwami ono oyinza kuba nga wamukola ki? Nga bwe nkugambye nti mu nsi muno omuntu oyinza omukola omuntu oyinza okuba oba olina ekigambo kye wali oyogedde gyali ekitamusanyusa obanga waliwo ebyaliwo nga bwe ŋŋambye nti twakulanga ffenna wayinza okuba waaliwo ekiriwo oba oliawo nga ate obanga waliwo ebiva mu kyalo nga bw'omanyi nti amaka n'amaka gayinza okuba sige gali awo nti tegakwatagana ab'omukyalo bazadde baffe naye nga si be bantaata ab'omukwano ennyo niffe ng'abaana ebyo ebyabazadde twali tetutukola ki
tubigoberera kisoboka okubanga obuzibu buno ngono omuvubuka ajja n'akakuku okuviira ddala mu kyalo ndowooza oba yandibanga ye engeri gye yaliko mu kyalo ate nze mbadde navaayo kati nga waliwo obutakkanyi obwaliwo wakati wa famire ezo obanga ye yagenda okuyingira eno Kampala nga oba bwaninako oba ne nze simanyi kyova olaba nti kinsuseeko neebuuza kiki lwaki ensonga eyo simanyi nange ensonga ntuufu omuntu okutuusa ku bintu ebyo byonna nayagala n'obulamu bwe okukola ki obusaanyaawo ebibuuzo bingi ansa ntono ekale tofaayo tugenda kuba nga tunyonnyoka ensonga zino olina omukyala sirina tolina mukyala lwaki tolina mukyala mukulu gyo obutaba na mukyala emyaka sikuba nti teginatuuka gyatuuka dda naye nga bwomanyi nti mu nsi muno tosobola omusajja kubeera n'omukyalo oba okubeera ne famire olina okubeera ng'olina ssente olina ssente nedda omukyalo omufuna mu mbeera yonna ne mutetenkanya babiri